Jaja wa Ekika Ky'Ekkobe na mwama salunga Augustine Kizito Mutumba ahubye ko olubula ekigera mu disitulikiti ey'omukono wamu n'olukiiko lwe okusobola okusinkana abeddira Ekkobe n'ekigendererwa ekyokulaba nga batumbula ekika kino mu bazzukulu awamu n'okumanya abamu gye bawangaalira. Ensinkana eno ebadde ku kyalo Nakabago ekisangibwa mu kibuga Mukono era wano Mutumba bw'abadde ayogerako eri abazzukulu abategeeza nti kano ke kaseera basitukulabanga batumbula obuwangwa bwabwe naddala abo abali mu bukulembeze obw'enjawulo. Abakulembeze bangi njalo basaba mukole bwe mutyo okulinnyisa obuwangwa bwaffe. Mutumba agamba engeri yokka ey'okwewala emize emibi egitandise okusensera emiti emito mu ggwanga kwe kulaba nga banyweza ennono nga kino kiyinza okuyambako okugirwanisa. Ku bisiyaga eby'ennaku zino abantu okufumbiriganwa abaami n'abakyala abakyala ebimu ku byo abantu bafudde ku buwangwa bwabwe nabali bannaffe abajja bazunga abajeeta n'embeera eno bafudde kuluuma. Singa tusobola okusigala ku luuma lwaffe ate awo tuyimirirawo nnyo kubanga omutaka yennyamidde n'ebikolwa by'okutulugunya abantu ebigenze byeyongera mu ggwanga. Biri wano waffe mu Uganda birabikako binyigiriza abantu bitukola bubi bazzukulu bange bakaaba. Tusaba bannaffe okwekuba mu kifuba abali mu buyinza ebintu ebimu bye tulabako ne mubeera ku luguudo omuntu omu n'aleeta emmotoka ng'agenda ayagala kubatomeza mu mmotoka embeereza ekikanga ekyo tebitukola ki tebitukola bulungi. Ye Katikkiro w'ekika kino Lawrence Nsereko asabye abazzukulu okwongera okuweerera abaana baabwe. Twagala abaana ab'Ekkobe basome n'abaana bonna aba Buganda twagala basome. Ye omubaka w'Emikono Beti Nambooze Bakireke asimye omutaka kaweefube gw'akoze okuteeka ebikwata ku Kika Ky'Ekkobe ku mutimbagano. Oyogedde ku kompyuta mazima ngenza okukeberayo ne ngamba jjajja wange bamuyita jjajja zuumu wa muki wa mulembe ngenza okulaba amawulire gonna gonna agankwatako nga gonna kwegali ne ngamba bulijjo si kyaddamu kubona bunanja agendanga ku www.kobekirani.com nga ebigambo byonna eby'Oluganda n'Olusungu mwebiri ate njige n'Oluganda tweyanza nnyo tweyanzeege. Abazzukulu basobodde okwesondamu ensawo za sementi 15 okusobola okuzimba obutaka bwabwe. Nancha Mary Delta TV ya Masukulumu. Chica, chafé.